Mbaaniriza nate ku YouTube channel yange. Leero tugenda kubeera nga tubekinga banana cake nga tetukozeseza oven. Era eno cake tegenda kubeera ya butter, egenda kubeera ya oil, so eri dairy free. Oba tonaba kubeera nga subscribinga, please towerabira kubeera nga subscribinga okubeera nga onyambako channel yange okula. Likinga video and share. So beera nga ofuna amenvu g'ogenda okubeera nga okozesa, beera nga ogasumbula ogagatte mu bowel. Kirungi n'obeera nga ofuna amenvu agali ripe obulungi, gano agaba gatandise okubeera nga gajjako black oba ge tuyita overripe, because gaba gagonda, gaba gayina kala enkwafu ate era gaba so sweet, so gongera okubeera nga keeki ye egenda kubeera nga ewooma, gagyongereko kala okubeera nga ebeera brown bulungi nnyo. Ate era gabeere nga gakwanguyiza no mu kugamashinga, gabeere nga gasofteninga mangu. Then oluvannyuma beera ng'ogattamu sukaali. Sukaali kirungi n'obeera ng'okozesa dark brown sugar. Nakozesezza light brown sugar ono waffe owa bulijjo gwe tukozesa because gwe nabadde nnina, naye kirungi okubeera ng'okozesa dark brown sugar because naye ayongera mu kala, banana cake n'evaayo nga nkwafu bulungi nnyo ng'eri brown bulungi. Oluvannyuma tandika okubeera ng'ogattamu oil nga w'otabula. Nakozesezza vegetable oil because talinaamu kawoowo, talinaamu smell yonna gy'agenda kubeera ng'aleeta okubeera nga akyusa mu keeki. Nakozesezza ejjiiko 5 ku 7 nga bwe nziteekamu n'otabulamu then n'omala n'oddamu n'oteekamu. Oluvannyuma beera ng'ogattamu dry ingredients, eŋŋano, baking powder, omunnyo, obeere nga bino byonna otandika okuba nga otabula. Tugenda kuteekamu n'amagi. Nakozesezza amagi 2, gano gagenda kubeera nga gayambako okwongera okuba nga gazimbulukusa keeki eno. Oluvannyuma tandika okubeera ng'otabula. Bw'oba omashinga up amenvu gali eri, omakinga sure nti nno togafuula nnyo kubanga porridge gaba galina kuba nga galimu particles ezo ezinaasobozesa okubeera nga keeki tebeera so dense. Particles ezo ziyamba okubeera nga keeki eno esobola okubeekinga bulungi n'etavaayo nga yonna yeekutte eringanga bwogi. So nakozesezza cinnamon, oyo yali optional but osobola okubeera ng'omugattamu ne vanilla kubeera ng'oyongera okuflavoringa banana cake yo, nti osobola okubeera ng'ogattamuko a little bit of ginger oba cardamom powder, kyonna ky'oba oyagala n'obeera nga ogenda maaso okuba ng'otabula. Osobola okulaba nti nazzeemu ne ngattaamu butto ne nnyongera okubeera nga ntabula. Olaba nti mulimu particles ezo ze particles za amenvu, so tezirina buzibu. Oluvannyuma ng'omaze okutabula bulungi keeki, funa baking pan gy'ogenda okubeera ng'okozesa obeere nga ogigiriisingako bulungi nnyo ne butter. Then oluvannyuma beera nga muno ogattamu eŋŋano, obeere nga nayo ogyetooloozaamu bulungi nnyo. Kino kigenda kubeera nga kituyamba okuba nti keeki tekwatira nga tutuuse okubeera nga tugiggyamu. Oba tukozesezza kino osobola okubeera ng'okozesa parchment paper, nayo ekola kye kimu. Era kuno kungulu n'obeera ng'ogiriisingako n'engeri ya oil oba parchment paper n'obeera ng'ogireetera ddala paka eno waggulu. Nakyo kisoboka okubeera nga kikukolera. Oluvannyuma beera ng'oleeta cake butter ogibeere nga ogigattamu. Then beera nga ogikubaakuba paani okakase nti nno butter eno etuuse mu nsonda zonna eza paani bulungi. Then beera ng'oteekako omuliro gwo oba essigiri, ofune entamu ennene nga esobola okubeera ng'etuulamu paani gye tutaddemu cake butter. Funa omunnyo obeere ng'oguteekamu era obeere nga ogwetoolooza bulungi nnyo, ogusaasaanye ku bottom gubeere nga gutuddeko bulungi nnyo. Then tugenda kubeera nga wano tubikkako tubeere nga tupreheatinga. Ngenda kubeera nga nfuna ekyuma kino ekya gas, oba osobola okubeera ng'ofuna ejjinja lyonna eriri flat bulungi erinaasobozesa okubeera nga cake butter eno etuulako. Preheatinga paka 5 minutes. Oluvannyuma lwa 5 minutes already entamu eno eba etandise okubeera nga yonna eyokya munda n'ekisaanikira kyako. Gattamu cake butter obeere ng'obeekinga. Oluvannyuma lw'eddakiika 3 osobola okulaba nti munda muno mwonna mwokya, but osobola okubeera ng'olaba nti keeki etulaga nti already ezimbye, already ekulaga nti egenda etandika okubeera ng'ejja eri mu process. So ogenda maaso obeere ng'oddamu obikkeko ogende maaso nga obeekinga.
Osobola okulaba nti kati etandise okubeera nga omulundi ogwokubiri ogw'okuba ng'ogiceekingako olaba nti kati yeeyasizzaamu, etandise okubeera ng'ebbrawuninga naye era wano ebeera tennaba kuba nga eri ready. Then era ddamu obikkeko ogende mmaaso obeere ng'obeekinga. Then kati omulundi ogwokusatu ng'ogiceekingako osobola okulaba nti kati ebbrawuninze bulungi nnyo, kati wano obeera ng'ofuna akagundi n'obeera nga either akati oba akambe oginyigamu nga terina kyereetako ku kati ako oba kambe, kiba kitegeeza eri ready. Omakinga sure nti n'akambe ako okateekeramu ddala paka ne kagenda wansi ku bottom ya keeki. Then singa kavaayo nga kali clean kiba kitegeeza keeki eri ready. Giggyeemu ogireke erestinge. Osobola okulaba nti nno pan gye twakozesezza terinaamu wasigadde wonna wonna keeki mwesigalidde. Ne kino osobola okulaba nti nno tesiridde, eri ready bulungi nnyo, evuddemu ng'eri fine, so keeki yo eba eri ready. Gireke ebeere ng'ekuulinga, oluvannyuma olyoke otandika okubeera ng'ogislicinga. Okubeera ng'okozesa oil mu keeki kikuyamba okubeera nga keeki yo kigikiipinga okubeera ng'elastinga longa, kigiyambako than aba akozesezza butter. Ekirala kigiyamba okubeera ng'eri light nga teri so dense because oba okozesezza oil, but aba akozesezza butter oyo ayina engeri gy'ameekingamu keeki okubeera ng'eri dense, okubeera ng'eri so packed. Ekirala nti oil ono ayamba okubeera nga bata-addinzeemu any other smell, any other flavour because aba vegetable oil gw'oba okozesezza, so kirungi okubeera ng'okozesa oil n'ekirala nti ali cheaper than butter okubeera ng'omukozesa. So nga banana cake eri ready ng'ogiservinga ewaka. So I hope you like the video. Please don't forget to subscribe, like, share and leave a comment below. Let me know what you think about my recipes in the comment section. Osobola okusalawo okubeera ng'era okolamu cupcakes nga zino ze nakozeemu, nazo ziri so yummy n'obeera ng'ozenjoyinga ewaka. Until next time, don't forget to subscribe. Mwerabira kubeera nga munyiga kade, okubeera nga mutaninga on notifications zammwe, mbeere notified bwe mba nga mpositinze video empya. Buli w'onyiga kade making sure nti onyiga ku all notifications, obeere nga notifications za video zange zonna ozifuna. Neeyanza nnyo okubeera nga musubscribinze ku channel yange, mulayikinga video zange. Until next time.